Abasajja basatu bagombeddwa mu Bwale ekitongole ky'eddagala ki NDA nga kiyambibwako poliisi olw'okweyita kye batali ne baddira okufera abantu nga babawa amabaluwa amajingirire. Drug Authority ekikulira omutindo gw'eddagala mu ggwanga kyakutte abasajja basatu nga muno walimu Don Byakatonda ono ng'akulira organization etali yakufunamu ssente gyeyitibwa Health and Legal Ethics, Nechizito Raymond Bambimba nga ne Faizo Kutesa abadde ayita Dr. Dennis. Bano basatu bateeberezebwa kuba nga bakonmen abayita mu bitundu ebitundibwamu eddagala era ne babja ku ssente kwabo abantu abatabateebereza nga balimba nti bakozi b'ekitongole kya National Drug Authority. Bano nga baguddwako emisango mu kooti kuliko Don Byakatonda ng'ono alina ekibiina ky'obwannakyewa kyakulira, abalala kuliko Kizito Raymond ne Faizo Kuteesa nga Abiaz Lwamwiri omwogezi w'ekitongole kya NDA bw'annyonnyola. Ono twamukwatidde mu Seguku ng'agamba abadde anoonyereza ku nkebera ne ntreatinga y'akawuka akamukenenya, naye nga mwe twamukwatidde mu drug shop ng'asaba ssente mpitirivu eza Uganda ku nannyini wa drug shop ng'agamba ajja kugezaako okumuyamba kulaba nti NDA temutwala mu mbuga z'amateeka ng'emuvunaana emisango egikwatagana n'okubeera n'eddagala mu bukyamu. Era abakugu baffe bwe baatuukayo gye twamukwatidde ono ntusanga nti akaduuka ako tikabadde na buzibu bwonna. Kizito Raymond ne Faizo Kuteesa abakwate kigambibwa okuba nti babadde beefuula abalondoola eddagala okuva mu kitongole kya NDA ne baddira okujja ku bantu ensimbi wakati mu kubawazi layisinsi enjingirire. Bano babadde badragingaana victims baabwe ne babatuusa ne ku ofiisi zaffe ez'ekitebe ofiisi etwala ebitundu by'e Kampala n'emiriraano ku kafotocopying machine okumpi ne bagamba ezo ofiisi za NDA era ne babatunza licenses enjingirire nga bajjako ssente nnyingi nti bagenda ku inspectinga ebifo byabwe gye bagala kuteeka mu drug shop ne babatunza ne approval letter oba ebbaluwa eziraga nti ebifo ebyo bikirizibwa okutundirwamu eddagala. Bano abakwate tugenda kubacharginga emisango ebiri okwefuula kye batali n'okufuna ssente mu bukyamu oba nga bakozesa amanya agatali gaabwe bakwefuula kye batali. Lwamwiri bw'ati asinzidde wano n'alabula bannayuganda bonna mu kiseera kino eky'ennaku enkulu okwegendereza bakyala kimpadde abeetegese okubayita kulitalaba. National Drug Authority ekubiriza bannayuganda nti emirimu gyaffe gye tukola tutugiyisiza mu ba broker oba okusindika abantu abalala okugitukolera okujjako betuyita ba district drug inspectors betukolagana nabo era mu bitundu ebyo abantu bonna babamanyi era n'abakozi baffe bwe bagenda mu kukola inspections oba n'emirimu egya bulijjo tebasaba muntu yenna ssente era batambulira mu motoka z'ebitongole tebatambulira ku mapiki oba ku motoka z'obwannannyini. Tukubiriza abannayuganda nti bw'osanga omuntu ng'oyo yeeyita kyatali oba nti agamba wa NDA tuukirira poliisi ekuli kumpi era tujja kumukwata tumutwale mu mbuga z'amateeka avunaanibwe. Sebugenyi Joseph yakusakidde eggulire lino Crack TV amalindirire.